Salamu alaikum. Tewali kitulemesezza kuwangaala bulamu bulungi era bwe yagaza okujjako kuba nti tetunnaba kutereeza busiraamu bwaffe. Kuba Allah tabaraka ta'ala yatusuubiza mu Qur'an n'agamba man amila salihan min dhakarin aw untha, omuntu yenna akola emirimu emirungi n'alongoosa eddiini ye, mwami mukyala wahuwa mu'min nga mukkiriza, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tugenda kumuwangaza obulamu obulungi era obumweyagaza.